Enkumi n'enkumi z'abakkiriza mu nsi yonna beetabye mu bikujjuko bya Pasika y'omwaka guno nga ne ku Ekereziya ya Our Lady eGayaza. Abakatoliki enkoko baagikutte mumwa okwetaba mu kutendereza. Bannabyabufuzi ab'enjawulo beetabye mu kusaba kw'Ekereziya eno okubaddemu omubaka w'ekitundu kino mu Paalamenti awamu n'omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu asinzidde mu kusaba kuno n'akowola bannayuganda okusabira ensi yaabwe okuvvuunuka ebizibu eggwanga mwe litubidde. Waka wa ferero, bade wa kuyoza yoza wana Uganda kono kutuka kumazukira kama wafe. Huzi nuku kativiza dalo waka wa saba saja kabaka. Ukuviliza wana Uganda ukusigaranga wa savirensi. Neno kulafu vano kulaba ngesi ya wetele ila. Kyagulanyi asabye bana Uganda obutaba na kutia kona na dalanga bogera kwebi ebichamu. Ebigenda maso mugwanga na dalabali mbukule mbeze biba tagala kuulira. Abali ake n'abali olumi twagala naffeera okuddamu okwagaliza bannayuganda bonna amazaalibwa amalungi amazuukira amalungi n'okubakubiriza omukama Yesu Kristu azuukire mu bulamu bwabwe. Kyagulanyi alaze n'obwennyamivu olw'obuli ake obufumbekedde mu ggwanga bw'atyo n'asaba amateeka gakole ku bantu bonna galeme kulonda mbamu. Buli bw'enguzi obukyase ennaku zino kano bwakasembayo obubbi obw'enkukunala obulimu Vice President, Speaker wa Parliament, Prime Minister, Minister enokuba nga akwatisa empisa ne baminisita balala bangi nnyo twalabye nga ate ku musalaba bakomereddeko omubbi omu ababbi abalala abanene omuli ba Speaker wa Parliament ne Vice President ne Prime Minister bo ne basigala nga batayaaya. Tuyina essuubi nti abo abalina obuyinza banaakwatibwako ne bafuna ememe eswala ne bakola ekituufu ne batakwata babbi bamu abalala ne babaleka ekibanga kyamu kitwaliremu bonabona bakoze ekyamu.